okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Omulala waffe omulungi owa 3ABN Telefayina twebaza Mukama atukuumye n'atuusa ku lunaku luno olupya. Ennaku z'omwezi ziri 26 omwezi gwa January oba Gatonnya. Mukama atubedde okutuusa leero era tumwebaza nnyo kubanga kiba kisaakye na kwagala kwe. Ate era mu ngeri ey'enjawulo nze ndi musanyufu nnyo nnyini ddala kubanga bwali bwe buti ebbanga ddene eriise nange najja mu nsi ku lunaku olufaananako bwe ruti. Nolwekyo si kya nsonga okwebaza Mukama bannange, kakasiza ddala nti Mukama abaddewo eri obulamu bwange kulaba nga nange nkaddiye okutuuka ku myaka gino Mukama gyampadde. Tuli ku Telefayina yaffe ya 3ABN era nga twongera obbakubiriza kuwagira omulimu guno. Sobola okukozesa enkola ya merchant code gwaliko Airtel. Tamanyi bulungi gikozesa osobola okunyiga kamunyenye oba star 185 star 9 hash. Kati namba yaffe ya merchant code gy'oteekamu erinnya 397 850 era nawe ali ku mukutu ogwa MTN so okunyiga star 165 star 3 era enamba ya merchant code eri 838 889 883 era ng'eri mannya Avento Media Limited. Nolwekyo obwagizi bwe butuyambako nnyo okulaba ng'omulimu guno gugenda mu maaso kubanga ebyetaagisa byo bingi ate nga naffe twewaddeyo okulaba nga tuweereza Mukama mu ngeri esingako obulungi era emuweesa ekitiibwa. Era okulaba ng'empeereza yaffe eba nnungi gye muli, tuyina ne app, Avento Media app, gwakozesa essimu ya Android, ogenda mu Play Store ojja kuba ng'ogiraba era osobola okugidownloadinga n'oba nga ensonga zonna ozigoberera bulungi nga bwe zitambula. Naawe akozesa Apple, osobola genda mu Apple Store n'olaba ng'ofuna app eyo okulaba nga osobola okugoberera ensonga zino ng'oyita ku mutimbagano gw'ensi yonna. Nsaba Mukama akuwa omukisa ng'ogoberera era ng'okola nga bwe nnambisa ensonga ezo. Era nkusaba twewombeke tusabe nga tunatandika kyakuyiga kyaffe ekyenkyeene ennungi ey'olwaleero. Omutukuvu Yesu omulungi tukwebaza nnyo nti otukuumye, tukwebaza nti obudde obukeesezza, tukusaba ojje otuyigirize, luŋŋamya ebigere byaffe, tuwe amagezi agava gy'oli. Bigambo bino bitukole bulungi era bituteeketeeke olw'obwakabaka obugenda okujja. Nsabye nga mpita mu Kristo Mukama waffe Yesu. Engeri ey'okujjukiranga emikisa, kakasa ffenna omukisa tugumanyi nti buli omu yandyagadde okuba n'omukisa era ku luuyi olulala oba tolina mukisa abantu bagamba nti olina ekisiraani. Singa bibadde biteereddwawo bibiri nkakasa buli omu yaligambye nti alondawo mukisa kubanga omukisa gwe gutuwa essanyu, omukisa mwe muva obugagga, omukisa mwe muva eri ebintu byonna ebisanyusa obulamu bwaffe. Nolwekyo leero tugenda kulaba engeri y'okulaba nti tujjukira emikisa egyo Katonda gy'atuwa. Omuwandiisi wa Zabbuli eya 21 olunyolo olwokusatu paka olw'omukaaga ye Dawudi ayogera ebigambo bino nti kubanga omusisinkanya n'ebyo eby'omukisa eby'obulungi, omuteekako ku mutwe gwe engule eya zaabu ennungi, yakusaba obulamu n'obumuwa era n'ennaku ennyingi ez'emirembe n'emirembe. Ekitiibwa kye kingi mu bulokozi bwo, ekitiibwa n'obukulu obimussaako kubanga omuteekawo okuba omukisa omungi emirembe gyonna, omusanyusa mu maaso go. Bw'atyo Dawudi walambika ensonga
Njeno Zabuli ya Dawudi ey'okwebaza eraga Katonda nga waali entandikwa y'emikisa gyonna, era tulaba Dawudi engeri gy'afuuka kabaka yakkiriza nti gwali mukono gwa Mukama ogwamusobozesa. Tujjukire nti yaddira mu bigere omusajja yali ow'amaanyi, Bayibuli gweyogerako nti yali musajja alabika obulungi, omusajja yali muwagguufu nga mu Isirayiri yonna temuli ayinza kumwenkana. Nti Sawulo yali musajja mulwanyi namige, nga basajja bakubi ba sabbaawa. Oli yatugamba nti nga basobola okuteeka mu mita eziwerako ne bakuteekako kakatunkuma, simanyi omanyi obunene bwa kakatunkuma, nti ne bamuwa akasaali nti yali asobola okukakuba n'aba nga takonyeeko, gwe bayita Sawulo. Nti Sawulo yali musajja wa njawulo nnyo nga mulwanyi, naye Katonda ayita Dawudi. Tujjukire nti Samwiri wagenda ewa Yese nga bamugambye okugenda okulaba kabaka, yasooka n'atunulya ebisajja by'Eriyaabu, ebisajja ebyali ebiwagguufu, ng'alowooza mwe mugenda okuva kabaka. Kumbe nga akalenzi kano ensi keenyooma nti ne Yese yennyini yali akeerabidde n'agamba kalina mu ttale eyo kalunda, nga tekakyali mu mulamwa. Naye tulaba nti Katonda ate ke yeeroboza n'akawa obwakabaka, era obwakabaka bwali bwa njawulo nnyo okuva ku bakabaka abalala. Nti Dawudi ayogera ebigambo bino ng'ategeerera ddala Katonda emikisa gy'agaba. Basewo ne banywa Katonda atuwa emikisa. Nti Katonda atufukako emikisa mu ngeri gye tutalaba. Nti buli lunaku wabawo emikisa egy'enjawulo. Simanyi gwe muganda wange, waliwo ebintu by'oyisaako amaaso, naye Katonda atuwadde emikisa mingi mingi. Tinokera obukeeze kyanga oli mulamu ng'olunaku olwaleero. Kisa kya Katonda kubanga bangi tebasobodde kulaba ku lunaku luno. Bangi bafunye obubenje, bangi bafunye ebizibu ebitali bimu. Naye gwe Mukama wabanga akyakuwadde akalembereza ng'okyasobola okundaba nga nange nsobola okumanya nti waliyo omulabira omuwuliriza waffe. Kisa kya Katonda era ogwo mukisa, era ng'emikisa gino agituwa buli lunaku buli lunaku buli lunaku, kubanga ekisa kye kiba kijja. Kino Dawudi yakitegeera nti ebintu byonna ebirungi biva eri Kitaffe, nti Katonda buli kirungi yakigaba. Ne mwana wattu tuli mu mulembe omuzibu, nti Katonda alowoozebwa okuba nti ate y'ensibuko y'ebibi, era tuziise abantu bangi. Naye ogenda okuwulira ebigambo ebyogerebwa nti Katonda yamuyise, Katonda bw'ati bw'ageze, kwegamba nga omuntu awulire ebbali agamba naye Katonda afaananako bw'ati n'atukola ekigambo bwe kiti. Oli n'agamba nti Katonda ankubye omuggo. Waliwo omu yali anyumya nti Katonda alina emboko z'akuba, naye nange alina omuggo gwe yankuba, era omuggo gwe nga gwe gwa siriimu. Naye nga ddala Katonda asanyukira nnyo okubeera nga tuli mu mbeera ezifaananako bwe zityo, embeera ez'obulwadde, embeera ez'okunyigirizibwa. Nzikiriza nti si bwe kiri, kubanga eri mu Yokaana essula esooka, mu Yokaana ekisooka essula ennyonyo lw'omunaana agamba nti kubanga Katonda kwagala. Nti singa tutegeera ekintu kino kibukala mu mitima gyaffe, tujja tegeera nti Katonda teri bubi bw'atukola, wabula ojja kwesanga nti ebizibu byonna ebitutuukako n'obubi biva mu butali butuukirivu bwaffe n'obujeemu bwaffe, kyova olaba nga bitutuukako. Weewaawo waliwo abaddu ba Mukama nga Yobu, Mukama bakkiriza, naye ebintu biba byakaseera era nga bigendereddwamu okulaba nga omuntu ono awagalwa oba nga zaabu ayisibwa mu muliro, alabike nga atuuka ku kigera Katonda kyamwagalako eky'obutuukirivu. Tukkiriziganya nti ebintu ebirungi byonna biva eri Katonda. Era ye mutandisi wa byonna. Emikisa gijja mu ngeri ez'enjawulo. Abooluganda Katonda buli omu alina engeri gy'amuwamu emikisa. Nti abamu abawa emikisa gy'ensimbi, basewo ne banyola abantu Mukama bawadde ensimbi nga tezikyabeeku byampi. Ng'oluganda olaba ng'obulamu bulina engeri gy'omugondedde,
olw'okuba amuwadde ensimbi ne kale nga kiba kya ssanyu ate ensimbi ezo w'ozikozesa n'oba nga olina kyokola ku lw'omulimu gwa Mukama Katonda nga bwe twogedde wano nti n'ogamba nti omwezi gwange omwezi guno omusala gwe nnaafuna kanfuneko ekitundu waakiri mpagire omulimu gwa Avento Media. Nzikiriza nti Mukama ezo saddaaka nsanyukira nnyo era agenda kuwa omukisa kubanga omukisa ogwo era yagukuwadde ogw'ensimbi si maanyi go. Tolowooza nti olw'okuba oli mugezi olw'okuba okeera nnyo olw'okuba asoma ebitabo bingi. Kisa kya Katonda. Bangi abasomye nga batambudde naye nga tozigudde n'olubege nga talaba mulimu gwa kukola. Bangi abalina amagezi naye nga tebalina kye bakola. Nolwekyo ekyo kisa kya Katonda mwe tuyita Katonda atuwa emikisa egy'enjawulo. Agamba nti aba Mukama abawadde emirimu. Bantu bangi Mukama abawadde emirimu emirungi nga mutuufu buli omu amutunako n'agamba naye yakola atya naye yayitawo atya. Nga bangi bagezaako oba oli akokolera mu kitongole kifaananako bwe kityo naye nga baalemererwa. Naye nga Mukama ye yamuyisaawo n'aba nga yatuuka ku kifo ekyo eky'omulimu ogwo ogw'amaanyi. Nolwekyo emikisa egyo tetulina gitwala nga gya muzannyo. Kisa kya Katonda ti Mukama abalabawo emikisa egy'obulamu noba nga mutuufu gwo omaze akabanga nga togenda mu ddwaliro ogwo nagwo mukisa. Singa Mukama akuvaamu lumu n'ogendako emulago nja kwewunya nti abantu basula bakekejja n'abamu amagulu bagawanise, abantu basula bakaaba, abantu basula balaajana ne beevuma n'ensi. Naye gwe Mukama akwadde omukisa gw'obulamu si kyansonga okumwebaza? Kakasa nti kyansonga ddala. Abala Mukama abawadde emikwano. Nange omukisa guno ngwebaza nti Mukama nange ampadde emikwano emirungi. Ng'olina omuntu gw'osobola okukubira kasimu ne muwaya n'owulira nga mulina engeri gye muziŋŋanamu amaanyi, mulina engeri gye mufuna essanyu. Kwegambe n'emikwano kya bugagga kiri awo. Abalala Mukama abawadde amaka. Kino nakyo kya ssanyu. Abavubuka bangi babeera bamubuuza wasaddi ye gwe oli ku ki, olimala kunyenya nga kedde, olimala naye Mukama luba luli olwo n'akola ki, n'aggonomolako ekirabo ekyamaka n'akuwa omubeezi. Ogwo naguba mukisa kubanga era tugamba nti omukazi omulungi ava eri Mukama. Nolwekyo muganda wange mwannyinaze bangi abandaba nga kula temunnalituuka kumwekwase Mukama. Mukama afaayo. Mukama essaawa n'agenda kukuwa ekirabo eky'omubeezi era tujja kusanyuka. Mukama atuwadde omukisa ogw'ekkanisa nti ekkanisa ya Mukama ena engeri gyetulera, ena engeri gyetuwumbawumba. Eri gyempanga tulina n'eŋŋombe egamba nti ekkanisa ddala nnyaffe. Kwegamba ekkanisa ena engeri gyetubeererawo. Ekkanisa erina bingi byetukolera, kino nayo kirabo kiyita kya muzannyo. Nti singa wali toli mu kkanisa bintu bingi oba oli awo by'otandituuseeko. Naye Mukama yatuwa ekirabo nti ekkanisa eyimirawo naffe ne tuba nga tusobola okuwangula ebintu bingi. Nolwekyo tulina okwebaza Katonda olw'emikisa gye gyonna kubanga emikisa egyo Katonda yensibuko teri wala we tugenda gijja. Ate emikisa gibeerera emirembe gyonna. Tegibanga nti waliwo abantu boolaba bagenda ne bakombooza kino ne balina amakubo ge bakwata eyo ebbali. Naye ogenda okulaba ng'ebintu byabwe mu kaseera mpawe kaaga tebikyaliwo. Nolwekyo omukisa gwa Mukama tuguyaayaanirenga kubanga guba gwa muyiika, tegubaako buyinike bwonna. Ndikyalwatu nti emikisa egimu tegirabika ng'emikisa mu lubereberye nti oyinza okubaawo nga waliwo ekintu kyolaba ng'oyise mu buzibu naye Mukama n'agenda akuweeramu omukisa nti oluusi ebifo ebikalu bifuuka emikisa mu ngeri etategeerekeka. Nti oyinza okuba oli mu mbeera nga gw'ogyevuma naye nga wakati mu mbeera Mukama alina omukisa gwakuwadde, alina ebintu bingi byakuwonyezza. Batuwadde ekyokulabirako nti Dawudi yafuna emikisa egifaananako bwe kityofu. Ekyokulabirako nti Dawudi tumulaba nga boolekanye ne Goliyaasi.
era mu ekyo mwavaamu okuzzibwamu amaanyi eri buli mulembe. Newankubadde nga Goliyaasi buli omu yali atya okumwaŋŋanga era ng'alabikanga omuziziko omunene eri eggwanga lya Isirayiri, naye Dawudi waavaayo n'amwolekana. Tulaba nti Dawudi amulindiggula ku ttaka n'amuwangula, era kyavaamu emikisa mingi eri eggwanga lya Isirayiri ne liyitimuka. Ekyalabikanga ekizibu ekya Goliyaasi ate ne muvaamu omukisa. Tulaba kabaka Sawulo ng'ayigganya Dawudi, era mu ekyo tulaba nti Dawudi awandiikamu Zabbuli nnyingi. Omuwandiisi agamba nti oba oliawo ezitandiwandiikiddwa, kubanga awandiika ng'ayogera ku bulamu bwe na biki bye yayitamu. Ti Dawudi yabonaabona olw'okuba nti Sawulo yali agaanye okuva mu ntebe nga yewaŋŋamizza, awulira nga obwakabaka akyabwagala. Ne mu ebyo Katonda n'amuweramu omukisa. Muganda we mwannyinaze, kikkirize kigaane nti Mukama alina emikisa gy'atuwa gye tutalaba, nti embeera yonna gy'olimu tokyevuma, tomanyi kiki Mukama kyakuteekegedde mu maaso, tomanyi lwaki Mukama akyakuleseewo. Newankubadde ng'olumizibwa oyinza okuba olina obulwadde obukuluma, newankubadde oyinza okuba obuliddwa omubeezi, newankubadde oyinza okuba obuliddwa omulimu, Katonda alina ensonga, ate ng'ensonga eyo y'amazima. N'olwekyo sigala ng'oli mwesigwa kutuusa okufa. Mu Bayibuli tusoma omuddu wa Mukama Yobu, ebyamutuukako byali bingi. Simanyi oba gwali eyo osobola okwegeraageranya ku Yobu na biki ebyamutuukako. Naye tulaba nti kasita yayita mu mbeera efaananako bw'etyo, obulamu bwe bwazzibwawo nnyo ate n'afuna bingi. N'olwekyo buli kyolaba ng'ekizibu, Katonda ate akitaddemu omukisa ogw'enjawulo. Kubanga newankubadde nga bitwetoolodde bingi, naye ekyewuunyisa tetumalibwawo. Naye ekisinga obukulu nti waliwo omukisa Mukama gwatutegekedde nga gwe gw'obwakabaka obw'omu ggulu gye tugenda okufunira obulamu obutaggwaawo. Ogwo gwe nkusaba nti byonna byonna waakiri kabigaane, naye omukisa ogwo nkusaba ogwetwalire Mukama waffe. Byonna kabigaane eby'ensi, Mukama nsaba akuwanguze. Dawudi mu kiseera kye kimu tumulaba nti yalina mutabani we Abusalomu. Ono yamujeeza, mutabani we n'amuyeekera. Ekyo nno nga kinene. Mutabani we tebereza ng'olina omwana ne nayagala okuwambako entebe. Nti Dawudi yatuuka n'okuva mu lubiri ng'akaaba ng'atidde. Bassebo ne bannyabo, Dawudi n'ayita mu mbeera ezifaananako bwe zityo. Naye Dawudi y'omu yawandiisa ebigambo bino bye tusomye mu Zabbuli eya 21. N'agamba nti kubanga omusinkanye n'ebyomukisa eby'obulungi, omuteekako ku mutwe gwe engule eya zaabu ennungi. Nti engule ziba z'abakabaka. Ye Dawudi yakkiriza nti Katonda yamuwadde okulya obwakabaka, n'olwekyo nga talina kutya kwonna. Newankubadde nga yanyeenyezebwa okumala ebbanga, naye nga mugumu nti Katonda wabanga yamutaddeko engule, obwakabaka bugenda kubeerawo paka Katonda ekiseera ky'anaasiima. Tulaba nti Dawudi yali akyategeera nti omukono gwa Katonda gwali ku ye. Bana ekyo nga kikulu nti newankubadde ng'oyita mu mbeera ezifaananako engezo zitwogeddeko, kkiriza nti omukono gwa Katonda gukyali naawe, nti singa tegubadde mukono gwa Katonda naawe kulaba ng'akalembereza akatono tekaalibaddewo. Nti ekisa kya Mukama kingi fe obutamalwawo. Singa tekiba kisa kya Katonda ebintu byalibadde bizibu mukko. N'olwekyo tusaanidde okwesiga Katonda mu buli mbeera, kubanga agambye nti kubanga omuteekawo okuba omukisa omungi emirembe gyonna, omusanyusa essanyu mu maaso go. Nti Katonda wabeera mu ggulu yatutunuulira nkaliriza. Bannaffe bagamba nti tulyankaliriza ng'agoba omusota. Kugamba nti n'akwekenneenya nnyo alabe nti buli kigere ky'otambula alabe ng'otambulira mu ye. Atuziyiza okwesittala, atukuuma mu bingi ebituyitawo nga tetubirabye.
nenga kisa kya Mukama. Nolwekyo nga tonnamwevuma jjukira nti okwagala kwe kwonna kwe kwamuleeta okujja okutufiirira. N'aleka byonna n'agamba nedda ngenda kuguluba n'ekintu kyange paka ku nkomerero. Era mwana wattu agulubye naffe nga tumutawaanya, nga tukoze ebintu bingi ebitali bya butuukirivu, nga tukoze ebyekyejo. Ne Katonda asigala agamba nti be bantu bange be nafiirira era nja kubeera nabo paka. Dawudi yategeera ebintu bino era kyava atugamba nti tujjukirenga emikisa gya Mukama. Lulimba lugamba nti showers of blessings, nti emikisa mingi emikisa gitwetoolodde. Ne bambi oluusi tugibuusa amaaso nti singa omukono gwa Mukama gubadde gusobola okuggibwako katono bwe twalirabye obuzibu bwe tuyinza okubaamu. Nti Katonda tayinona biseera bya bulumi ebiri mu bulamu bwo, nti obulumi bw'oyitamu Katonda alina ensonga lwaki weebuli era nga bugendereddwamu okulaba ng'olina ekkula ly'otuukako ery'okumutya. Teweevuma mbeera gy'oyitamu, wabula weesige Katonda kubanga yekka yasobola okugikuyisaamu ate n'akulaga mu maaso nti newankubadde oyita mu kiseera ekyakaseerezi naye mu maaso eri ate birungi. Nolwekyo amaaso gaffe tugasukkulumye ebizibu bye tulaba kati, tutunuulire engule etulindiridde mu maaso kubanga engule egenda kubeera nnene era nga yassanyu. Nolwekyo muganda we mwannyinaze, nkusabiranga nange bwe neesabira Mukama atuwa amaanyi, Mukama atuwanguze. Katonda alina enteekateeka okukola ebintu byonna ku lw'obulungi bwo. Eri mu Yokaana agamba nti buli kintu kibaawo ku lw'obulungi bwaffe. N'olwekyo nga tonnafa muganda wange teweevuma nsi kubanga omukono gwa Katonda gukyaliwo, ate era ayaayana nnyo okulaba nga tutuuka mu kwesiima, tutuuke mu nsi ennungi esinga eno mwe tugenda okubeera mirembe n'emirembe nga tuli basanyufu nga teri kaaba. Yentana gy'enkusu y'olunaku olwaleero. Mukama nsaba akuwa omukisa. Nsaba wewombeeke tusabe nga tukomekereza ebigambo bino. Omutukuvu ayi Mukama omulungi, tukwebaza nti oyogedde naffe kyeno ennungi ey'olwaleero. Tukwebaza nnyo olw'emikisa gy'otuwa weewaawo nga n'egimu tetugiraba. Tuggyeemu okwemulugunya, otuwa okwesiganga n'okukkiriza nti buli kitutuukako olina ensonga lwaki kibaawo. Tuwa amaanyi tusobole okuwangula ensi eno. Tubeeremu byonna Mukama, otuwe ku bwetaavu bwaffe. Waliwo abalwadde Mukama bajjanjabe. Waliwo abanoonya emirimu Mukama, nsaba obawe emirimu. Mukama waliwo abanoonya ababeezi, nsaba obawe ababeezi abava gy'oli. Byonna bikolebwe okwesa erinnya ly'ekitiibwa kubanga nsabye nga mpita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Nsaba Mukama akuwa omukisa. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo.